Dr. Sefuko nina kanka kakaka no fifi the queen atabuse hijowi ex wa Sefuko agude mu bintu atenga du olutalo wakati wa Sara Joy ne Donzera police ebiyingiddemu agona gasinga kawo gobole ndi akwasha media yoge kwali tose tukangena kubanga imbi kutusa ko takansobira ntimu kama katonda yabukeseza bulungi Said yeyo goe nalaba video zisa fezino omboli muokola gwa manyi nyo onyini dalatuwe yanziza kuotade nawe atuwakala iki wote ono commenting webali nyo webali ledala tewera bila noko na kuna notification bell osobola kufuna notifications buli wetu tekayo video zisa fe goe nata na subscribing chigambe chochole ngira mukale ya ready shiwa kona kwa buterevu ogena kubanga teo tuwega seko tambi kentani sena kwa enche ya lero ye mwana muwala Joey ex wa Sefuko chingamibu kubanga teo no ya gude mubintu oluva nyuma roku labi kila kwa video yo mwami jaja Bruce munange baba deba kwa challenge na yenga oluyimbo rovalu itanska by King Michael oluyimba lupia goe na atana la wasolo genda nolu kebira kwa ku YouTube channel ye ya luta deyo dana nga yo video ya yumye heranga chigamibu kubanti Joey ye ya yo dewa sente impitirivu nga cho ekitongole okuva mu ministry y'ensonga z'omunda mu ggwanga ekivunaanibwa ku bantu abayingira n'abafuluma eggwanga enkya ya leero kikoze ekikwekweto mwe bakwatidde abagwira 30 bano nga bakola naye nga tebalina working permit abagwira bano mulimu abayindi abachina abapakistani naye nga babayindi be basingako obungi era nga bano batwaliddwa mu kkooti babitebye kiki ekibadde kibakozesa mu ggwanga eritali lyabwe nga tebalina working permit miti oluvanyuma balabe kiki kyebayinza okubakolera yonga tuvuddeyo ka video ako kolengera ku screen yo akamwana muwala Zahara Toto ononga presenter wa NBC kewunyisiza nyo abantu oluna kolejo ku social media abantu bangi babadde tebakimanyi nti Zahara Toto ye yali mukayimba ka Bobi Wine ono omwana ayagala mulansi era bebuziza ayina emyaka emeka kwotadde ne Tukira bisera bya twakubira mwa yagala mulasi ono mwana yagala mulasi olijo ngamba bantu ndigwa ali mu video ene bawakana nange nensirika bagamba Bobi gwe toto mwesi bako wesi ngamba wadi amala narunjiwa yali chali wangu marulina ali mu video eche tuchi eyo tumelo Tuhunda yo hata ye mchala from love wa ina chava gamba. Kamu batele kwa wanamuka video. Kanda cheke ya muho luvanyuma tukomeo. Tue yongere yo na agasef kwa wamona agadoni izela. Bakwano baduga fuba nafi. Awali baduga fuba nafi. Nemubu tule kama. Nga mutukuba nyo chichi. Nambu mwaso kereno. Anaye mututuwale mpola mpola. Sana fetuwe lukila kwa wanamuka. Yaya luka na atatufuma Bana ye mtu susizi Mienga tusigala tulibaganda ba mkala we mule tabu throba Febe njini tuja kola kawosh Katite mtufuma, tukua tempola Mtufumi daunduga Matenga buo uusegu kushosho media bufuse uusegu Oluna korejo utuafunye ka video karasa Kwa usegu mnange abasingwa bungi mwakala vyeko Era nange wano hunaba wadeko kudita ilizi Ezimu hezi kwa tagana ni ka video yako Mnange tubande tuchari ya wate Sefuko Mr. TikTok azigatha Ka video kawe ni kafuluma ni mchala we Tugameti current ono nakankaka Na ye mnange chile muka video yako nawe osana Ochera vileko omwana Sefuko Buli omu mutenda lulwe siso kwande kaba wawa neno ku YouTube kubanga YouTube ebintu ngebyo tebikiriza YouTube neno baba basobola okujibrokinga ne gwena ayagadde okukalaba osobola okukanonyako obase ekyo no inboxinga enamba eyi ku channel ino no osobola okubanga okafuna na yenge chini mu ka video yako nawe osanye hochera bile ko ne nga bwo busegu Uganda olemwa tusanye twesabire ko kadro oluta Aloho wakati umuchala, Donzera huwamu na umuchala Sara Joy, binu huvira vika, vira nze. Donzera yavaye mabiga unatunga mati. Umuchala wana wamumazeke mirembe kuota deo kovuma habana be. Na agenda kuinterviews ezimu na agamati. Habana wa Donzera na mitala omukulu oyo ndi ya jamu mbuto. Ela Donzera na waba omusango kupolisi. Ela anga wetuage ya polisi ya ndibanga evi yingi temu. No mwami ono edimeza ya aina chaba gamba. Nenda kubanga. Mbalikira kwa ka video ketu sinkane mu video edako mwera
Yara ndi mugagga. Mvuge motoka ya mitwalo mukaaga eja dola. Mpangisa enyumba ya dola ze 12 mweri mweri 5. Na yate gwe masikini gwe osula mu nyumba ya dola 10. Eyo na Yesu libwamu wano kwa Amerika. Olisa abaana be mmere tisaanidde yensonga lwaki bajugu bagejjulukuse ne bafaanana ng'ebisolo ate watuzaalira ekibbi omwana y'oyo omulenzi bagenda kumukuba amasasi ku Amerika wano kuba kibbi wayigiriza n'omwana w'omuwala omuto okuggyamu embuto yekwanira abasajja ate n'aggyamu embuto kale tizanga omuntu yali abaddeko eDubai yonnalizimbye litunula ng'omulambo gwa jimu waliwe gweri agwokyeza nga gwonna guzimbye gulinga bomu waggulu litiringa bomu libulako okwalika liringa omulambo gwa jimu nga bagutwala wali okugwokya wansi olowooza buggulu buti baateekako omuteeke rent wa Vegas wa dola 1,000 naye edimiza ebigambo bijjawa anti agataliiko sino nze namatimba okuba n'abaana abafaanana nga babuwa kirisizara mbirekayo okuzala abaana bayina empisa nge ababo mbirekayo oyo mwana w'omulenzi mubbi nasemba okulaba omwana oyo mu 2018-2019 ng'omwana mubbi already ojjuka temu gyewabalekere ewange nyonyo omwana simulaba nyonyo bane kati ozanyisa bukadi y'abaana mbu abaana guli ogulaga guli ogulaga okulo guyina amabeere amabeere gugali geno mu mbalakaso omwana kati mukyala omwana obubbi yabuyigira ku ggwe wano bakwata kamera yakwata ng'oli mu nyumba y'omukadde oli mu kwefulukuta wuyo bearing y'omukadde era bali bakuyitira polisi weegayiridde weegayidde famire munyambe nina abaana nze maama nze taata okaabye wano obuziga bw'ekiro gwe bakusonyiye kubba agensi yali ekukozesa neekugamba tukuplacklist nze togenda kuddamu kukola wantu wona tugenda kukkiriza kuddamu kubba ekyo kimanyi bulungi nnyo omwana obubbi yabuyigira ku ggwe kiri ekiwala ekirala kirina amabeere gakikoma eri gakiri eri mu mbalakaso bwekyambula obulega ne gagweno mu mbalakaso ekyo kyatandikirawo obwamalaayo kyali wano ku Boston nga kiwandikira abavubuka amabaluwa obwamalaayo kyabuyigira ku ggwe kiwandikira amabaluwa kyekwanira abavubuka kati nze waakiri Katonda tampa abireka okubeerawo okubonaabona oli malaaya ono mubbi ebyo okubeera kali akalala akawala kagwa ensimbu ziri ensimbu jimu ze yagwanga n'agegeza kagwa ensimbu olina ebizibu bisatu oli malaaya oli mubbi kali kagwa ensimbu ne kagegeza bwe kati ne kagwa ensimbu ne kakuba emitwe ku bisenge era nze abo bompaanira ei ne bikako omusaayi gwa Yesu kagwa ensimbu ya kitawaako ne kagegeza ne kakuba omutwe ni ne kakoleka kazi kati abo mpaanira hey, Katonda waakiri abirika lino limakede eryalideeta akamwanyi Katonda yakuyamba n'alikuggyako olinga omulambo gwa jimu oguzuukidde wenna osaza ebipaapi ku feesi lyonna litunulanga eri akafe eryakazuukira mu bannandyesumyeho oli ttiimu ki oli ttiimu omugagga avuga emmotoka ey'emitwalo omukaaga ekya dola apangisa ennyumba eya dola ze 12.5 oba oli ttiimu masikini asula mu nyumba ya dola 10 era aliisa abaana be emmere eri kipu etegwanidde kuliibwa donizera nze nno Edi Mezaya ndi ttiimu donizera kubanga nkizuula nga kya bugwagwa era nkiraba kya busiru era nkiraba kya butumbaavu omufa amasasi era omwana wa muno n'omulangirirako obunnabbi obw'okubeera omubbi n'ovaayo n'olangirira omwana wa muno myaka 12-13 nti kafulu mu kuggyamu embuto era n'weeyita omuyivu n'ogamba nti gwe wasoma era oli influensa nze nno Edi Mezaya bye ndowooza nti bya bugwagwa tosobola kuvaayo neweewaana nga boovuga emmotoka y'emitwalo omukaaga nga ggwe ampuliriza
eranga edimeza ya inzayogera na yate tasani de kukwisi wamu amaso wa tutandike mpola mpola nyumba ya dola ziru kumi chitegeza musulamu wa bantu basatu chitegeza mwini mweni tanda omuli yobuli complete bwa bantu basatu chitegeza donizera wabafumbe mmele mnyumba yeye richip afumbira abana basatu na ye wakuna njagala tulabe donizera abana basatu walina mnyumba mwini mweni tanda bina abantu bafumbire mmele balibana abantu bayambaza balibana okuli amazzi okuli amasanyalazi bali abantu bana echo kitegeeza ki kitegeeza nti donizera esente zaya onakulumu zateeka ku bantu be balabirira ba benjogeddeko abaana basatu naye nga waakuna ezo ze sente ezisobola okulabirira Sara Joy okumala ebbanga lya myezi mukaaga aga katonda mukulu kuba ye ali omu ku Sara Joy omwaka mulamba ani abeera alina sente oli alabirira yekka eyo erabirira yekka emitwalo mukaaga era opangisa ennyumba ya dollars 1,250 donizera apangisa ennyumba ya dollars 10 donizera buli mwaka akwata abaana abo n'abatwala e Uganda okugula tiketi emu okuva mu America okutuuka Uganda tiketi erimu 1,350 amagenda n'amadda zikuliseemu abantu bana ezo ze sente mmeka kitegeeza omutwalo gumu n'ekitundu buli mwaka donizera alina okugukwata okuteeka ku tiketi okutambuza obutambuza abaana okubatuusa e Uganda abaana bwe batuuka e Uganda balya abaana bwe batuuka e Uganda basula mu apartment era omuntu apangisa apartment ey'omuntu omu taspendinga kyekimu n'omuntu apangisa apartment egenda okusulibwamu abantu abana ekyo kitegeeza ki kitegeeza nti nno donizera sente zayonoona omwaka ogumu okutwala abaana ku trip e Uganda bawummulemu ze sente akamotoka akeewaanya omukyalo ono Sara Joy nti avuga emotoka ya mitwalo mukaaga era omukyalo ono Sara Joy agenda mu myaka kumpi kumi ng'ali mu America talinyangako kigere kye Uganda tamanyi expenditure batuula batya okugula tiketi era tamanyi omuntu bw'atuuka Uganda akola atya okusobola okubeera ebbanga eryo kaakati ali mu kujerega era ali mu kutyoboola omuntu agenda buli mwaka n'akola bajeti ya miliyoni 1,650,000 nga sente ezo zaakulya ye ne famire ye abaana be nyabo Sara Joy oli mugagga okusinga donizera mu ngeri eyo obeera mugwagwa okwegeraageranya nga gw'obategeerera obwongole bubeera divided alowooza ku baana be tebannabafuna kyakulya abaana b'e Bulaaya olomosti buli mwezi babeera n'ekyokuzanyisa kipya olomosti buli mwezi oteekwa bagulira engoye naye Sara Joy bw'agenda mu dduuka eritunda engoye agula zize ng'omuntu bw'agenda mu dduuka okugula ekyokunywa oba ekyokulya agula kikye ng'omuntu donizera buli w'agenda mu restaurant oba mu dduuka okubeerako by'agula abajetingira abantu bana naye Sara Joy abajetingira omuntu omu ye kennyini nyabo Sara oli mugagga okusinga donizera oba oli just ne bw'aba ng'alina gy'agenda okugendako ng'omuzadde w'obuvunaanyizibwa ajja kugenda apangise abantu abanaateekinga kayarofa abaana be ye ng'agenda okusanyukamu ng'omuntu
Negwe Sarah Joy enyumba yo jakuleka otadeko kufuru. Oru ani asinga responsibilities. Njagala eno tubive. Tosobola kulabirira wadde kapa. Tosana kera kumacha kwasa myamunu wagu. Omanyiro muzadde amaze myaka 13 nga alabirira abaana be. Obera mugwagwa, obera mutumbavu, obera kisiru. Era Sarah Joy nkutadde mu bantu abagwagwa. Era America esomba kubanga you very stupid. Tosobola kwegeraageranya ku muzadde. Aliusiza abaana be. Buli muzadde ali mu nsi yeegomba abaana be babere nga baluukinga herethi. Nga abaana ba Donizera. Igwe novayo n'ogamba nti Donizera aliisa abaana be. Emmere etetuukiridde ensonga lwaki bagejjulukuse. Nyabo Sarah Joy, igwe atasobola kulabirira wadde akamyu. Otuwa otya amagezi ag'okulabiriramu omwana. Era amagezi ago wagajja waggwe atasobola. Naye bw'obeera ng'omanyi nti gwe bwe bakakubulirirwo ogwa eri n'ofuluuta, teri muzadde mu nsi muno yeebakakubulirirwe n'afuluuta. Taliiyo kuba buli lwayeebaka ebirowoozo amatu gabeera eri baana be. Era omwana we oluba okugira kokoko omuzadde ku makya agamba nga nakuwulidde okolola walwadde ekifuba. Naye gwe Sarah Joy tolina muntu n'omu akuli ku bwongo. Era gwe Sarah Joy ekintu ekikuluma mu nsi kiri kimu, abeera bbi. Naye ddeyo Donizera buli wawulira ekintu kyonna ekikwata ku mwana we abazadde mwenna bali omunanjulira. Nze senga ndi mu bulamu ng'obwa bano ba Sarah Joy abatalina muntu yenna gwe balabirira ku nsi kuno singa bulina ku nsula mu 5-star hotel. Kubanga ndaba sente zenteeka ku baana, sente zenteeka ku responsibilities. Ezo sente ndaba zisobola okunteesa obulamu bwange nemba nga bulina ku nsula mu 5-star hotel. Naye bw'obeera ng'opangisa ennyumba ya 12-5 ng'ovuga akamotoka ka 6,000 kyokka nga ate tolina gw'olabirira mu nsi muno, oli mugwagwa, oli mutumbavu, era oli musiru. Nze neewuunya omukyalo n'asiiba atugamba nga bwe yasoma n'ateekwa okuba yasomera mu Afirika. Kuba teri muntu yasomera Bulaaya ayina bwongo nga bw'ono omukyala. Novaayo n'otunula mu kamera n'olangirira omwana wa muna tanaba kuweza na myaka 10 nti mubbi, nti bajja mussa masasi. Neweewaana okusoma era neweewaana okutegeera. Okay, njagala mbuuze Sarah, lwaki mu myaka 10 tolinnya kigere kyo Uganda? Kubanga Uganda ya bbeeyi, tosobola kwerabira wadde olunaku n'olumu. Sarah Joy olumu nzijukira wali e Uganda era n'ogamba nti asitimbwe bityo. Ate abamu ne bagamba nti engeri gyeyazannya nnyo omupiira, gye yakola ennyo omulimu ogwo, nti yali alina okujja mu nnabaana aleme kufuna mbuto. Y'ensonga lwaki ekimuluma yebbi mu nsi muno. Teri muntu mukambwe, teri muntu akozesa bigambo bya butwa, era teri muntu mubi mu nsi muno nga omukazi atazadde oba atazaala. Naye nga ate Sarah Joy ono gwe mulaba ayinza okuba teyatondebwanga mugumba, ateekwa okubeera ng'ebikolwa bye byebyamuleetera embeera bw'eti. Ate era Sarah Joy namuwulidde ye wananga bwalimu bwanyirire nnyo. Trust me, omusajja ayinza okwesiba omutima n'agamba nti no kanfunise oba kakafunise omukazi ono olubuto muzaalemu omwana, abeera muzira. Ekyo nkikubuulira
okusinzira ku ndabika yo abeera muzira. Abeera muzira. Igorowooza okulidda mu Uganda teriyo basajja. Olwaki olowooza bonna bonna babadde bagaana? Abeera muzira era nkwegayiridde Sara noonya ssente ozifune. Abasajja babeere nga bajja gy'oli olwa ssente. Otherwise entunulayo era osaana kufumbirwa abazungu abamerika. Kubanga sisobera omusajja munnayuganda ayinza kuyingira mu Sara. Naye abazungu naddala ba abamerika bazibu. Kubanga abantu kye beewala ate bo kye bettanira. Era osobola okusanga omuzungu omumerika eyo ng'afumbiddwa ezzike oba ng'awasizza embwa oba ng'awasizza oba afumbiddwa ekisolo embizzi. Kaakati Sara olina kufumbirwa abantu bali abateenyinyala. I tell you Sara tolina mwana naye bakuteeka embuto zo bw'ozifuna ensonga lwaki toli maama omwana oli ng'aziggyamu. Oba embuto omwana oli zaafuna bw'aziggyamu gw'obeera obadde ogenda okuzaala omwana onoofuna loosi. Omanyi obuzibu omuzadde obwabeera ayiseemu okukuza omwana woyo gw'olaba aba yeekulula paka omwana we lw'azaaliddwa. Abamu abagwagwera mujja kube mugambe nti abaana bano baprovokinze Sara. Yes, omwana omuto bw'akuvuma nti kirabe igwe ng'omuzadde oba omuntu akuze omuyigirize nga Sara bw'agamba okolaki okolaki. Sara tayina njawulo nabano ennaku zino abaana basimanyi maama we amugulidde birthday kamukwaba amugulidde akamotoka ku birthday. Yes, that is the cheapest choino kolera mama wo. Kubanga abamu mama wabwe bamubeza okuva January paka January nga babazimbidde babajjanjaba negwe mama wo muwadde kamotoka. Njogera ku ggwe kitegeeza obeera nawe mugwagwa obeera mugwagwa ate n'osaasaanya ensi yonna yonna emanye obeera mugwagwa. Teriiyo muntu ali singo nga Sara gye sigamba mu bufumbo. Kyentegeeza omuntu atalina baana atalina muntu gw'alabirira alina ssente okusinga omuntu alina abaana. Nze nkubalidde Donizera amaze emyaka 13 nga buli mwaka agula tiketi okutwala abaana be Uganda kuba mwana Donizera omukulu alina emyaka 12-13 nga buli mwaka bagenda. Ono omuto Sara gye gwe yalangiriddeko obunnabbi bw'okubeera ekibbi alina emyaka giri mu 8-9 oba 10 kitegeeza gye myaka Donizera gy'amaze nga buli mwaka agenda Uganda. Njagala obale emyaka 10 nga buli mwaka Donizera ateekamu miliyoni nga 5 okubeezaawo abaana mu holiday Uganda. Sara Joy ezo ssente bw'ozikwatako tolangirire mu nsi nti gw'asinga obugagga mu Uganda mu bannayuganda bonna bali e Bulaaya. In fact njagala ntegeeze bannayuganda mwenna abali eno nti ekikulu si kyakuba nti osula mu nyumba ya ssente mmeka. Ng'ono atugamba asula mu nyumba ya 12-5 Donizera asula mu ya 10. Ekikulu kiri nti buvunaanyizibwa ki obuli mu nyumba eri ey'olukumi n'obuvunaanyizibwa buli mu nyumba ey'12-5. Era banaagenda mu buvunaanyizibwa mu nyumba ya 12-5 bagenda sangayo ki dildo oba kitegeera biku biyenje ne
Mbeera na agenda mu nyumba ya mitwalo ya dola z'olukumi. Bagenda kusangamu abaana abazannya. Bagenda kusangamu obuliri abaana mu kubasula. Bagenda kusangamu abaana amasimu gaabwe, iPads zaabwe, emmere gye balya. Nga intaneti ya amaanyi nnene, kubanga abagikozesa babeera bangi. Okusinga nyumba ye 12 mu ebitaano ya Sara. Sara gwe yasoma waliozeekawo ne weebuuza, lwaki mu nsi yonna bwe babeera nga bagenda okulonda omuntu ku kifo ky'obuvunaanyizibwa bagamba oyo muzadde mufumbo? Kakitegeeza Sara teriiyo mu nsi yonna kifo kye bayinza kulonderamu mu nsi yonna. Agakatonda mu ggulu bwe babeera nga balonda abantu ab'obuvunaanyizibwa. Era njagala mbuuze Sara gwe yeewaana nga bwe wasoma, bwe wali osaba okola pepa waakawo eyakutwala mu America, gw'okimanyi yakusabira visa, yakola pepa waaka n'ateeka konti n'oli mukyala mufumbo, ne bakola before jale marriage certificate, ne bateekateeka oba olina abaana b'olabirira naye nga tolina mu mutima gwo, lwaki? Basobole okumatiza emba ssente oli wa buvunaanyizibwa era twasimi wafuna visa. Kitegeeza ensi yonna emanyi nti omuntu w'obuvunaanyizibwa ye muntu Donizera, ye muzadde. Njagala Sara nkubuuze, ene oyinza okuba otutte ebbanga ddene nga talinnya ku nnyonyi, kuba ogenda myaka 10 ng'oli mu America, tosobola kusala kudda Uganda olw'obuzibu bwa wano n'obuzibu bw'empapula. Naye kankubuuzeemu, Sara, bw'obeera nga ggwe omuntu omu empapula zaakusumbuwa okuyingira America, ate olwo Donizera eyayingiza famire yenna ku mwenaani mugwagwa, ekirala Sara bwe tuba tutambula ku airport, olowooza lwaki basooka kulangirira abalina abaana ne basooka bayitawo? Imwe Basara Joy ababeera batambudde mweka nga temulina baana ne mubeera last people to board, olowooza ku kintu kimu kugula mwenge? Donizera alowooza bagenda okugula omwenge, abala nti omwana wange atanywa mwenge agenda kunywa kika juice n'akateeka mu firiji? Igwe tolina muntu mulala gw'opulaningira. Inze ekintu ekirala ekinneewuunyisa, omukyala ono yavaayo n'agamba Sara Joy, Donizera bwe yavaayo n'agamba nti bawe mulwadde muyi, bannange mumusabire, yakola posti eyo. Sara Joy n'ajirija n'agamba oyo omusajja talwalangako mulamu ttuku, waayita olunaku lumu omusajja nga afudde. Era omukyalo nnajja n'agamba tafanga, oyo Donizera anoonya kubbirako bintu bya musajja. Ne waayita ennaku bbiri Donizera n'atulaga nga aziika bbaawe ng'amwokya. Kaakati omukyala y'omu yagamba nti nno ebyobugagga bya jimu simanyi jimu simanyi biki ebyo Donizera byayagala okutwala. Ne neebuuza Sara, jimu yali bbaawo oba yali bbaawa Donizera? Ebyobugagga by'omusajja bikukwatirako wa? Mbadde mmanyi omuntu alina okubikosaaningako ye nannyini musajja, era yaliyo nga bamwokya, waliyo wagendako kumujanjaba. Why do you be concerned n'ebyobugagga omusajja bye yakola nga birina kuyamba baana be? Sara wasoma nga bwe weewaana, oba oli America esomba? Amagezi ge nandi wadde Sara gaali badde gamu, ng'oggyeeko ekyokunoonya ssente nga bwe nakigambye, noonya nnyo ssente, abasajja bakwagaleko ssente, otherwise gwe weetunuulire mu ndabirwamu.
bwofaanana oteekwa okubeera ng'olina ekisikiriza nnyo omusajja okwagala. Abasajja balinga ba Eddie Mizaye oteekwa okuba ng'olina ekisikiriza nnyo ng'olina empapula z'ebulaaya ng'omutaddemu kkoodi nti ojja mutwala mu Amerika era omuwa empapula. Era ensonga lwaki ne kali akasiraani ka Ashbaga Kato kaakubuuka nga ssente zaali zikuweddeko ze wali ofunye eri gye batugamba embuno gye baakuggiramu nnabaana. So banangana mujja kwebuuza mugambe Eddie Mizaye va mu ntalo z'abakazi nedda? Ono omukazi we yali e Uganda yali ne n'omukyala bamuyita Hade Sengu, ate Hade kati mukwano gwange, yali ne Hade Sengu. Omukyala ono n'akola egamba n'amala eddakiika nga abiri ng'ali ku Eddie Mizaye. Y'ensonga lwaki mbadde nnina okunoonya ebitabo omukyala ono mu myaka egyo gyonna. Njagala mbabule kino nno kitutta emyaka nga kkumi. Kyekiri kye nabagamba tebamanyira muntu mugezi. Tayimu etuuka ne bakukwatira mu ccupa. Kati Sarah Joy obuzibu waalibadde onenya nnyoko ate akola bulungi choice kukuzaala Musa oba wafaanana taata wo gw'omanyi. Naye olina okunoonya ennyo ssente obeere n'ebisikiriza abasajja. Otherwise bw'onoobeera ng'olinga bw'oli wallayi ya Mungu nga bwe wagambye nti Mukama Katonda okukuwa abaana abafaanana abaddoonizira bakiri onfa ng'oli mugumba okyayinza okituukira kuba teri musajja ayinza kusibalo ku nfaananayo bw'onooba toyina bisikiriza.